Kampala mugombola etano ezikole kibuga Kampala okuli Nakawa, Kawempe, Lubaga, Makindye ne Kampala eya Masekati era abakulu batuuse okusobola okuba nti nno ate batandika okugatagata ebivudde mu bitundu by'ekibuga Kampala ebyenjawulo ba mu district eye Kampala ebyenjawulo naye okusooka okusigirako ekifaananyi ekiriwo mu kaseera kano abantu bangi bangi abali wano wenyine kololo mu kisaawe ate n'abo abasigadde ku luguudo nga tebakkiriziddwa kuyingira olw'okuba tebalina bisaanyizo bibakkiriza kuyingira wano nabo bangi ddala bw'oba nga ogeraageranyiza n'emirundi ebiri egibaddewo okuli oguwedde gwe baali balonderako ba Lord Mayor n'abalala ate n'ogwo n'emirala egiza gibeerawo ka nkyogere bwe ntyo mu kaseera kano era kye nsobola okutegeezaako nti ebyokwerinda binywezeddwa abakuumaddembe we bali abali mu ngoye eza bulijjo abali mu byambalo abayambako police ba constables nabo we bali okusobola okulaba nga buli kimu kitambulira ddala bulungi mu kaseera kano nina akulira ebyokulonda mu district eno eya Kampala omukulu Frederick Muwaya njagala tuogerezeganye muko naye ensonga entono sebo tusanyise okulaba nsanyise nnyo okubeerawo wano ku BBS Telefine ensonga ze tuogerako za byakulonda okubaddewo olunaku olwaleero kutambudde kutyangamu akakiko k'ebyokulonda okulonda kwaffe kutambudde bulungi okutwaliza awamu kumakyawo tubadde n'okuteteganya okuvudde ku nkuba ey'okumakya ne tubaamu n'ebitagenze bulungi mu bifo ebimu nga twesanze nga tulina okusazaamu okulonda mu bifo nga bisatu ebyaba Woman Counselor naye ng'okutwaliza awamu ebirala byonna bigenze bulungi bifo ki ebyo ebisaziddwamu ebifo ebisaziddwamu tubadde n'ekyanja A ekyabakyala nga kino buzibu buvudde ku kifaananyi okubanga ekifaananyi omukandidati abaddeko ekifaananyi ekikyamu ne Bukasa A nakyo kyabakyala nga candidate tumusanze ng'alina simbo nkyamu okuva ku eyo gye yasaba n'ekisembayo kye kyeggaba nga kino candidate tabaddeeko ku kalulu ate nga yeewandiisa okuba nti yeesimbawo tukulabye ng'odduka kipayopayo ku Bat Valley wano ewabadde gwe bagambye nti abadde alina akatabo naye nga kayinza okuba katiikinga ensonga zigonjoddwa zitya ensonga z'oku Bat Valley tugenda okwesanga nga ebisinga by'abantu kubugumirira naye tugenze maaso ne tutunula ku butabo bwonna nga bwe buli ne tutunula ku DR forms nazo babadde bazeemulugunyako nga bagamba nti bazikubyemu photocopy n'embalaga nti ezo ze original kale abakandidate ne ba agents bonna ne badda mu nteeko era okulonda ne tugenda bulungi maaso nga tewali buzibu bwonna tugambe nti ebitundu ebimu okulonda gye kutandisa ekikeerezi kivudde ku nkuba eyakedde okutonya tulowooza nti kivudde ku nkuba naye n'okuba nti abantu abamu basoose ku mirimu then ne bavaayo ne bakomawo okugezaako okulaba okulonda nga bwe kugenda so kitambudde bulungi okutwaliza awamu ebitundu nga Makindye wabaddeyo ab'ebyokwerinda babadde bakwata ba polling agents abalina kaadi naye nga balowooza nti babadde bazze kukola fujjo tukitegeddeko era tukulaganye n'abo aba security okusingira ddala aba military police ne basobola okukwata ku bantu baabwe abo ababadde bagenda nga batalaga polling stations nga bakola ebintu ng'ebyo naye kubanga ffe nga electoral commission twagala nnyo ba agent babeerewo buli stage yonna agent bwabula mu kifo kyonna weesanga nga agent oyo ajagamba nti kino na kino kyakoleddwa nga siriiwo so twagala ba agenti ababa kandidati bonna babeerewo balabe processi nga bwetambula babeere nga ekivaamu mu kulonda bonna bakikkiriza nga bakitwala ng'ekituufu ekivudde mu by'okulonda embeera eyo ebaddewo entonotono talina ngeri gyetaataganyizaamu kulonda mu bitundu by'e Makindye ebifo ebimu kigayazizzaamu okulonda kubanga kigijira ne kireetawo akavuyo ne lwesanga abantu babatutte ku poliisi n'okulonda kuyimiriramu k'eddakiika ntono naye twamaliriza nga tuzizza embeera mu nteeko era abantu nga basobodde okulonda nga teri abakuba ku mukono abantu basuubire ddi okutandika okubabuulira nti ono yawangudde wano n'okusinga ku division tutandise okudeclaringa ba councillors kubanga tuli ba mukisa nti ebitundu bino ebikiikirirwa by'abantu batonotono polling stations zibanga nya 5-6 ng'odeclaringa candidate kale twatandise dda mu divisions endala
era tulowooza nti we bunakeera ku makya tujja kubanga ne ba division mayors bonna tumaze okuba declaring. Ssebo tweyanza nnyo tweyanze gokkiriza okwogerako naffe ku telefayina y'Obwakabaka ali ku telefayina amawulire gaffe agesigika nzikiriza nkutuuseeko omukulu ono ssebo gyebalemanyira densite abasinga gwe bamanyinga senono denisi kansala ddako muketi falawo era nze awanika fulaga ya NUP. Bitambudde bitya Keti Falao side? Keti Falao balonze bulungi era ne basalawo nti NUP eyina okutwala ekifo ekyo era ne mpangula mpangudde mu Keti Falao ne kansala omukyala naye n'awangula. So NUP tubadde bamanyi mu Keti Falao. Abantu basubira obuweereza obulungi obutali mu kyekubiira mu byabufuzi. Abantu tugenda baweereza ewatali kusosola, ewatali kwawula mu mawanga oba mu ddiini oba mu ki kyonna kyonna. Tugenda baweereza bulungi kubanga tuliwo bakulembera na kubaweereza. Yes, sir. Dennis, ensonga zibwatyo bwazitembese akawungeezaako olunaku olwaleero. Mpozi okutegeezaako ku bimu ebitandise okuyitingana okuva mu bitundu eby'enjawulo kiraga nti obutaawukanako n'akalulu akawedde ne ku mulundi guno aba National Unity Platform batandise okwerisa enkuuli we bakoma we batandikidde okusobola okulaba nga bakiikirira abantu ku mutendera guno ogwa wansi. Wabula ekyenkomeredde kirina kulangirirwa akakiiko ka byakulonda era tujja kulinda okutuusa akalangiridde. Nze Sesanga Bateeku lwa Telefayina Stella Nandawula nkomyewo gy'oli.